Bobi Wine, yes, nali mumanyi kuva buto. Badde my role model, omuntu gwe nalina egomba okukolako naye. Before ng'akyali muyimbi nga tanajja mu bintu bino, nze jjajja wange bamuyita Kawuya Richard. Yafa ali ku ddaala ndowooza lya Kano. Y'omu ku beetaba mu lutalo lwa Gen. Museveni olwabaleeta mu ntebe. Eye yali musajja w'ennyo. Nze bankwata nga sirina musango gwe nzizza nga just ekinkwasa kamera yange. Ku kavalinga ki kituufu. Ya, obulamu bw'ekkomera sijja gamba nti bwali bwangu n'akamu. Era of course ekkomera siri akabi. Kifo kizibu nnyo omuntu kye yali agadde okusemba okubeeramu. Nga bwe mwalabira, banku ba wano nalina enkovu nene mu kkooti eyasookera ddala. Abatukwata n'amasasa na 4 bullets, abantu 49. Ekyo nga nayo kennyini olaba tekisoboka kuzi. Amasasa n'abantu 49 bagakwata batya. Ekyo kintu tulina kijjawo nti waliwo ekintu kye bayita okusasamaza abantu. Tewali kintu kiyitibwa sasamaza abantu. Tekiriyo mu ssemateeka. Ekyo ekintu gavumenti yegezaako kiteekawo okulemesa abantu okwogera ekintu ekituufu. Kale Kajula bwe bamusiba. Y'omu ku baali basinga okuba aba opposition. Baani abamwogerera. Kyagulanyi. Si papa yajjako waneeka mwokya n'akuba amasasi. Yajja kubye n'abaana baffe era n'ebituli by'amasasi bikyaliwo. Bwe bamusiba jjuzi wano bamutaddeko ebyo ebisango bye. NUP ng'ekibiina kyavaayo ne kimwogerera era ne kirwanirira eddembe lye mpaka bwe yateebwa. So kino tekikikolera abaana baffe bokka oba abakkiririza mu ideologies za kibiina wabula tukikolera ku lw'obuyimu na Uganda. Tulina UP imeka ezisinga okukola nti bwe bagamba nti top schools in Uganda. Which government school can you mention out? Byetwogerako ate nga sente we ziri. Yeah, this is a first world country. But with third world leaders like I will quote her president Kyagulanyi. We are first world brains, my brother. Buno bwongo bwetuyina. But first word, but the leaders we have. Buno bwebudde, there is no any other time we have. Buno bwebudde bwetuyina baganda bange. Jetukoma okuleka wana basajja nga tugamba. Tukira tulinda mu muganda wange. Jetukoma okulinda mu neggwanga lyaffe mesingibwa. No. As long as tewali kikyusiddwa ku bintu byetwogera, tewali kikyusiddwa ku bintu byetulwanyisa, tewali kikyusiddwa mu bukulembeze wa ggwanga lino, nze siri wakkoowa. Mpaka bulamu bwange obusembayo nja sigala nga njogerera ekituufu ekirina bba. This is Mwattu TV. TV y'omuntu wa wansi.